Zeno so much welcome. My name is the one, the king himself, like size. Mugamba mutya? Kansobe mwase bulungi nnyo, musiibye bulungi nnyo nga bulijjo twabasuubiza okuba tubatuusako wano gamwe agaba celeb, era wano ennyini ku Celeb Jazz on YouTube. Just go on and subscribe and get to the issue, because tugenda kuba tuweza 50,000 very soon, era nga tubuzeyo just abantu 3,000 zokka zokka zokka. So just go down there and subscribe wano okakoka ku Celeb Jazz with the one, the king himself. Nkola ne mwana mulenzi manyiddwa nga Saloles okuba tubatuusako amwe. Nono ku lwaleero speed yayiri nnyo, era tugenda kubatandikirawo ndowooza ne story ey'amaanyi ey'omukulu amanyiddwa nga Pastor Sempa. Ono Pastor Sempa fenna fenna tumumanyi nnyo, abaddewo mu ggwanga lya Uganda ng'alina entalo nnyingi nnyo ne basumba banne, ng'alina entalo nnyingi nnyo n'emize egimu ng'okulya ebisiyaga, ng'okulya ebisiike, ng'okuyita ku lw'ettaka, n'abasumba balala okugenda okufaananako ng'omusumba amanyiddwa nga Pastor Male. By the way, Pastor Male yabulirawo, ndudde omulaba, olaba saamulaye mu kalulu kano, ayinza okuba naye alinga nga olaba abasajja mivule nti nno olugira ng'akola ki, ng'agenda afuna embwa emu, embwa ng'ezaala enkoko bbiri, enkoko bbiri ng'ate tundamu embuzi, ate ng'afunamu ente 15. So mune twamuguddeko wali ku campus e Makerere nga tugezaako mubuuza ebigenda mu maaso ng'emula interviews zetubadde tujje tumukolako, naye this time round twamubuuza ku bya politics. Kale ne tumugamba, mukwano gwo Stella Nyanzi bamukubye akalulu. Omanyi NUP, amaanyi g'abantu gaadde gawangula akalulu wano mu Uganda. Kale munange, omukulu ono bamukubye akalulu amanyiddwa nga Stella Nyanzi, era bwe bamukubye akalulu yagenze side zeeri mu ddwaliro erimanyiddwa nga erya Case Clinic, ne bamutwadde mu ambulance nga ziwuma zikadenge wi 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 wi. So Pastor Sempa tumutuukako ne mugamba, munaye nga gwe abadde Makerere muno for a very long time, what do you have to say about omukyalo ono amanyiddwa nga Stella Nyanzi? Because ha, olwayogedde ku linnya Stella Nyanzi, my friend, my friend, trust me, Pastor Sempa yatabuse n'atabuka n'anyiga nga tombulira, tombulira. Omukazi ekisooka mulogo, ekisooka omukazi muli wa bisiya. Kati yadde ayagala akwata obulogo bwe, because naalongo omulambo okweyambulira wano mu campus Makerere mbanato, n'akwata neyeyambula n'alaga abantu amabeere. Oyo omukazi musezi, mulogo, ate n'ekirala aleka promotinga bino ebiki, ebisiika. Ebigambo bino si byange, ebigambo bino bya Pastor Sempa. Era agaye muno yadde tasobola kikiriza, era essaala ze mu ssaala zonna ezakoze zaadde essaala ssatu. Esooka yabadde ya Bobi Wine kugwa mu kalulu, eyokubiri yadde ya Stella Nyanzi butayitamu, era n'agamba muno yeebaza omukulu amanyiddwa nga Shamimu Malende, eh, ye Shamimu Malende, Shamimu Malende ayawangudde obwa MP w'e Kampala, era n'amugamba muno agenda kuba amugulira enkoko asobole okulaba muno akola ki, amukulisa akalulu kano, because yamukubidde omuntu akalulu. Yagambye ki Uganda kitandise okuba nga kimunyumira. So katugende wa Pastor Sempa ono mulabeko katono nnyo nga annyonnyola ku nsonga za mwana muwala amanyiddwa nga Stella Nyanzi Naalongo ono, nga yajjidde ku kaadi ya FDC, era nga bamukubye akalulu zikadenge ne zikaaba wi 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 paka Case Clinic. Then tuma tukomeo namole amala nnyo. Tova wano ku Celeb just subscribe. Stella Nyanzi si mukwano gwange. Stella Nyanzi mukazi mulogo, mulogo omuseegu, si mukwano gwange, era saagalira ddala Stella Nyanzi. Kikazi ekyo sikyagala, njagala mukimanye. Kikazi ekitambuza n'eddirido nekikwata ebbogoya nekyekyeteeka wano, simanyi atambula n'eddirido. Saagalira ddala bantu bwe batyo, babuzaabuza. Simanyi akwata, simanyi ankwata bu Rolex, simanyi buno bwe tuteeka mu nanka, bwagamba abawala babukwate babuteeke mu bitunda bya. No, by the way, saagalira ddala Stella Nyanzi eyeyambula emisana. Mwe temumanyi musezi ani ayeyambula emisana wano mu university? Yatuswaza nnyo, saagalira ddala. Kati era ne wano bamugoba e Makerere, era kati abadde akakuleeta ensonyi ezo atandike okweyambulira ku City Hall. Genda, genda, genda eri, tetwagala. Wasanyuse nga bamukubya? Saagalira ddala n'akatono, saagalira ddala. Eh? Atambuza ebisiyaga, atambuza simanya bibogoya, agamba abakazi okukwata ebiti bino byebeefumita. Tagalira ddala, genda eri. Seeza wamusabidde okumukuba? Eyo saala yange ekola. Uganda etandise okunyumira. Eh? Uganda etandise okunyumira. Stella Nyanzi yangudde akalulu. Stella Nyanzi eno lokoda eri, Uganda etandise okunyumira, era nebaza nnyo bannange akalulu kano. Ani oyo Shanita eyakubye gundi? Shamim. Shami bandi mwagala, nja mugulira enkoko, nja mugulira enkoko, ajje mugulire, musabire n'omusabira, yatuyambye nnyo. Nesematimba naye ne bamufulumya bannange, abadde akuba kopagaalo n'alyoka ateeka ebipande byewaffe. Ne Mukama mulungi, Mukama twasabye, esaala yaffe yawuliddwa, twebaza Mukama. Wadde nze mba akalulu tekanaba kufuluma soogera, kuba ninga nga liifuli, liifuli ayambala black nabe muzanye, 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 naye kasita kafuluma nebabeera nga wona nange byebampa banaye ono gwe mbadde nkola ki? Walonza ani? Gwe mbadde mpagira. Walonza ni mu kalulu ke Kampala? Mwe Kampala? Ah, sijja kwogera.